tuli ku Ugandan Lifestyle mwabali nyo okubanga mtu goberida muli mtia mikono jafe ya jemusi nzira mwina kansubiria muli bulungi nyo mwabali nyo kudibu mwane mwaga mwabali lifestyle mkula chamanyi nyo tuguse entero baga manti bana ya kezi mbila tekaba kato mwizu kubu zate ema lero olesa anyo yo msaji ya tudemu studio akusingo wavu yes msaji ya mchaziza banda Favaros Constructions Company Limited nsonga zabi ya kuzimba abulijyo nyere njiba nyonyolako ngambe lyo kalito mkugu wa fe okuva mu Rose Constructions atunyonyole atapitire nsonga zo kuzime nyu nabagame nyumba azime nyumba tabanga agenda mkatalo gule binyebo sicho sewa wama yes sir uliyo chankwaliriza mkulumbo nange sanyi sokubira kona yo okay ola mugamba ki ola musubi Rose Construction eriyetya nungi nye mi mjitambula jitambula yes sir okay so bantu kubagulia Rose Constructions name ni mwenye jikole buwamu. Rose Constructions tuko la kutivinteji kwa sababu no kuzimba. Okay. Kwenye. Kutanika kufia dea kuzimbe nyumba, kurongo sa compoundi. Kwa gambe nyumba kujijia dela wansi kumusinji, toka visereka, kutuso kubanga tukuwa sabisu mwuzo. Ok. Yes, sir. Mkuli mtuyo na ndaga dokumanya, ama nzima nyiko ya, nzima gago nga mani. Kati mtuyo ndaga dokumanya, gwe muamiani. Amanya agange, nze msisi Ivan Mbowa. Okay. Engineer msisi Ivan Mbowa. Okay. Yes, sir. Okupa Rose Construction. Okupa Rose Construction. Ngo kwa sakanya songa za kuzimba. Za kuzimba. Okay. Kakati, nga witani kidano, mwami msisi. Yes, sir. Njagala otubuli deko, awanda wa singati mamanyi kuzimba chichi. Chochi tufu. Mwa veda onga ina, ina sende za zikoze. Nizimu wonya wonya temu kuzimu. Wachite kira? Yes, sir. Na kula sena, nizimu lumi yomutue. Nuna banga ya tazi kona. Inami kono jange, abatilo kugula ewe nito ewe nja wono. Atuko kugula vya nja kono kugula kunenga. Inami yoni habidi. Obla ngazimu papi ya zimu wajo. Chikio. Kuna nikuwa kuzima prosesi ya nita andikidewa. Elo muti ya nipata gobiri ya tinga kuta nikuwa kuzima. Njaka waso kuna mbuli omulali wa fake lifestyle. Okuwa kude one. Yes, okuwa lafune chilozo cho kuzima. Yes, chicha waso kote kambiro zobe. Abantu awamu. Babera ne senteze netaka ngalina okay. Naye ebyokuzimba bino nagira nagwamu bigwe namaliza nga kweseza sente nyingi yes. Oluso okulimbibwa limbibwa n'okubibwa yeah. So kale kyandibadde kirungi n'ogenda mu kampuni egenda okukwasaganyiza ebyokuzimba ebyokuzimba ebimanyiko naddala nga ddala osengobozi wane waffe mu Rose Constructions tuba tujja kukola ekintu ekirungi era eky'omulembe nga kikyamutindo okay. Na ye ngo mtu utandika okuzimbira ddala wandi bado soka nomanya obunene bw'ettakalyo ndio gendo kukola kwechi ogendo kuzimba enju ogendo zimba enju so azini wobato manyi bunene bwalyo obabugubigenkana wandi bado itagana ofuna chi savia yeah. Savia na soka na kunye ttakalyo nomanya bunene kulitudde then kacha tuoja kwetaga architecture. Kwa gamba, kanonyo mkuzimba, omuntu wabela ina akataka katini, atano kwa atano, kwa atano kuchikumi. Uwoka manyi chiba faini. Na ye, atano kuchikumi katama ina achulia bulizi, nika katama ina nyumba chini nako na chikugenda ko. Echani wade chirungi nyo, no nitukua wa atektiba fe, naso kwa saka nyizo mlimu ogu. Ogo kusoro kukubida plan, no manya echizimbe chuyaga uteka kutakali. Okay. Obunene bwacho. Na chikachi kwe singo bukuru kumanya chizimbe chikachi ogwe nteka kuchi kutaka oso kubango ine chizimbe chiyaga oteka kutaka lyo nga kirungi oja chiteka kutaka ne chife chisoku mazo chizimba te china compound te chisigaza parking ninga choko chiri kutaka soka ti atek chicho chakola ti cha kugawa kugwe kumanya ati atano ku 10 yo atano ku 10 eja ko kino tuteka ko kino ne kino kigenda wano ne kino kigenda wano sikumala kubizimba ato malono nyewe teka parking wote ka toyi so cyane bade kirungi ebyo atek ti wafe aba sokora ki okubikorera no banga tobera mu mbere kutowanyiza bajuva nyuma haruva nyuma soka teka ko kizimbo ro kuwala be nyumba ya gundi nange njagarange baje kutereko ngimare bumazi poroti yagenda okugwa tena na sasaro tena rusarusaro oba badire nyumbo ina poroti yo nene burungi bakutere mu akayumba kalinga kabapangisa okay natoge na zimba nyumba yo yachi ya kuya makaba kubera mu okay soka cyandi bade kirungi ne soka nofuna atect okuva mu kampuni ye yandi badde ntu. Wano buzibu abantu bangi bayita mu bulala. Yes. For example okuberanga location. Okuberanga omuntu tamanyi. Aita kalina. Yes. Ne location mwali kitundu mwasangibwa. Tanaba kumanya kicha kuteekawo.
Awali wa suwa kuni nyomto soko rozanti, nagula gomba. Chuna cha chukuru, kubange ila, nyumba joteka kufamu, noba joteka mchibuga ye. Chuna cha matalinga, neche nisonga jenku gambi yedi, ti atekti wafe, ogwegwero omulimu gomukuru. Kumanya, kwa webukugugwe. Okay. Kumanya ancho kusinzira kucho ya gara, chino tuja kutera uchino, ni chino. Okay. Ilana ya kubira zipulani na kutera kumeza, pulani zoso kwa chino. Ya. Kati tutu seku, stage ya plan, amaze tutege architecture za sembende. Amatoba singa baferiwa kusonga za plan. Nejia buzine kubira plan, neji kusuri yao. Plan yenu, omtendida kwa plan guli gutia. Amatoba singa wako plan, kupa singa kufira ko. Mulina zimbe nyuma nga ingile ko. Plan webeta nikido kuwa. Mutendida cho mtu mwenye andiso kufuna plan. Plan yeye kubi kwa dala kuwa siburi mtu nchehita atekti nchavira atekti. Ela atekti yo ya vile kukuwa ngali approved. Ani amu approvinga? Bamu approvinga, baina kansu ya weba approvinga. Nga boba atekti nga uwele nchewa ingini ya weba kubano alasawo. Baina chibine chigunde chiba kubano nchewa msawo. So afundi baguwe ya mkaka santi dala achi. Okay. Monaco na plani. So kati madem gama di kachifebe ne songa wano mulos constructions. Abo ina awa kwa seka nye nsongezo. Tuwa tuwa inanga wa ine mpakule ntufu. Nechi dara, mpakule zo, ziba zino tambula paka ku council o wako district. Mori. District, mwo gendo kubango kore ya chii? Ozimba. Ozimba. So kati tegeza kuino kubange yo. Plan, ya chandi wa dechiru unji. Okuta tataga nizibwa. Neve ilanga. Siku kuma kukumi juku wa kurupa kula, nenge ili approved. So, chintu ya chokuwa nga plani ili approved, chiku yamba kubintu vingi. Nchie, chizimba cho chinzo kuwa chirunji, chinengo kusinzira kukansi yoyo, atete cheta agao. So, kachande wade chirunji, plani yu nga ujukubye chirunji, chizimba chirunji, wachitono wachinene, nchivira nga chirichi. Kwa mga soko approving, ye government, ya district yeyo, ukaka sati ya chizimba choteka o, chikirizidua. Atina fokusinzira nga wetu subira maseyo bitwe kantambula okay. Kiso tambula no mutindo gwa fegino kola ki kada abantu ba forest bamanya omuntu wanga alondola atya ndi plan ye esobodo kwera approved kubanja jikubira nje kusulira gabe ya approved omuntu wanga atandikirwa kono onatandikirwa ko okumanya okumanya ntino butuf plan yange mwaja approving changu nyo kuba kuba ko staff za kanso. Okay. Ni wakwareka yubi nzo kuwa mwufere. Na eche nchenga nchiwa chirunji. Nyo kwa za company ASGIVWA. Registered. Company ASGIVWA. Nga wetu gambia na Mulos Constructions. Nti. Ne company nila siga nye jeziri. Ne katife nga fe. Urukuwa ntifitwe kasa nchitukula checho. Mkula chanja uwe. Tuso kwa soka chitwe wango ofunyo mtu mtufu. Okay. Sisu ya nje kufe usoro kuwa. Okay. Amazo kwa approving a plan. Yes, ewede. Katugu inda kusaiti. Yes sir. Otyo. Materiozi, bichi, enfuna yabyo, insightinga wali wansi. Awe njagala soko tuitiremu. Kakati, atekti wa femitu yu wala yukoze koda. Sukati ya soku wangaja tuka kusaiti, ngalaba nchi wantu wawo kwa sana soko wa grading. Wanchi itecha grading. Grading kweku. Tereza. Nchobeta kaya. Sukati ya chuchiku yamba ko, uta yununa materio mungi. Koso tuke wantu ngalu wengeli ya kasozi sozi. Mwaba nchi soko sa nchi, ene wamo ya kuzimba buloka njyo sofu na level yeri. Soka chinti wabo sose no level inga, chiku yamba kubuta ino na materi yomuji nwa kwa dola bangano kumutande kwa ta demo cent. Nenga chichiba chiyamba. Wabo savings. Chiba chiku yamba ko, kusoburo kubanga, itakado riba, okole chintu, mwani chintu chivira nga chile kulevu. Soka chila yukaburu unji, ate chiku yamba ko, nume mgo kubanga kutambura buru unji, nungu savings nga kumatiri. Soka tuwa mazo kulevoli inga, tuchita kulevoli inga. No level inga takelio, olunga tutandika okupima ebyaffe tugenda kusettinga nyumba. Waliwo obuzibu mu kugula materials. Ndogana beerawo kale famu okuzima tukumanyiko ko. Ndogana beerawo n'oyagala okuzima ennyumba lese suri room ya bisenge mkaga. Naye ngoli tamanyi kikya kusoka kugula. Onfuna naga matikati n'abeerawo nga tamanyi nti njagala nyumba ya bisenge mkaga neetaaga toto ya materials za milioni ngamega ngabi. Agenda okedinga apo kanko sense obi. Bambuzize bintu vya materials za nyumba nga munana. So nga wala nyumba ya pisenge mkaka. Echini choku wala materials wano, chisimbwa nya abantu bafe. Chicho nizo baga mba kuprocesse, kuwaka tusanzo zimba, kati mngula ya materi ye. Mngula ya materi ya antikati, wafe, wovoze wafe mkampuni ya fe. Okay.
ensonga eyo mpozi nga oyagadde n'ebisa ebisinga tukubalira ntukubalira matiriyo kuba omukugu ati naye abala matiriyo waali nti olumala okukubira pulaani kuba bayirayo omugaso gwa pulaani nti okuba pulaani tumanya omukugu waffe ajja n'atunira nti ennyumba eno obunene bwayo n'ebisenga ebyo kyebiyitamu twetaagisa kino ne kino ne kino wekiti so kati oyiye omukugu tumwesiga nti waba amaze okukubalira ebintu byababaze tuba tumaze aba kasabi kotinga kiba kitukubalidde nga kyeki kyekyo so kati nakyo kyandibadde kirungi pulaan kuba abantu basinga ate okuzimba ennyumba ye najjanga n'atuuka ku site n'atandika obasongera busongezi ti njagala munkubire munzimbire ennyumba obunene weebuti kwegamba nga ye kijje mutwe so kati wali kyekikuja kikuyamba ebintu bingi nnyo n'obutakusuula busuuzi ku bintu so kati wano omukugu waffe ebibi n'ebintu aba yabibaze dda so kibeeri ggwe okutugamba nti ennyumba eyo matiriyo waayo nze ngenda omwegulira oba kale mu bikwasaganye mu bingulire naye nga ffe ebituba twabikubalidde dda bulungiekyokufika kyo kisoboka naye nga si kyekigenda okuba nga kikozesa loosi kuba waliwo omuntu nga osobola okugamba kakano ng'ofisiza ebintu bingi ku site byo tebirinakyakaba naye kati ffe tukubalya fayini wabaawo era tuyinza kugamba nti tubala exact newabaawo ka proportionate kubanga era obala nti just in case mbamu era babiyitamu ebitonotono oli accommodative nti kale wafisa obutafaali bunaagenda ku toyi oba kale ngaera gwe butyo lubaamu era obutonotono oba sikyo ate sikukubalira ate otuuke tugenda munange mukama waffe twabala bubi ate yongera ebuloka 15 waakiri bagamba yongerayo 10 kyabulamu wano wakale ekinenyi kuyinza okuba ntugamba yongerayo 10 kwegamba olengera kyekintu nga kifolowinga ok awo ntegedde obulungi nnyo kakati soka ombul tube ku namba z'essimu bulijo nze nzisoma enamba yaffe gyosobola otufunirako cross constructions enamba yaffe ya MTN eri 0788 74 1 9 4 7 5 yenamba esimu kofuna bannaffe aba Rose Construction. Waliwo ekibuuzo ekitera okujja abantu nange batera okukimbuuzaako abamu kati njibuuza ku lwabo eri abantu bagamba nti nze njagala kuzimba nju naye njagala muginzimbire mugituse mukwase biki ebisumuluzo nze mbasasule ng'ennyumba ewedde projekiti y'abantu abagala obazimbira enju mumbakwase ebintu nga bwekimu kiwedde eyimiridde etya ekintu ekyo tusobola okukikola naye tukikolera ku bakasitoma affe abakadde betwali tukozeeko nabo betwali tuzimbiddeko ku nnyumba nga wetuba twali tukuzimbiddeko nga tumanyi entambuza eyo gy'ebintu ensasulayo so kiba kyangu okuba nga tusobola okukikolera ekintu ekyo naye eri bakasitoma affe abapya tetubagoba kyense mbi okumanya nti ogambye nti bakasitomas abakadde amuzimbira bakasitoma abakadde abo nga kasitoma yali akozeeko nammwe kiba kiri yakolako nammwe kati bwaba akomyewo second time oba third time bwemusobola okuzimbira nti alina omino z'ekikumi nemujulizaako nemumaliza kati bakasitoma baffe bana bapya abakajobuzi nze first time yakuzimba nyumba nga esooka abo bo kiri kitya kasitoma waffe yakajja omupya kitegeeza tumukolera naye tumukolera okusinziira ku sente ze z'aba alina kangeze singa tuba tumubalidde nti ekizimbe ekyo kigenda kuba kitwalako obukadde 3 naye nga yagamba oba alinawo 15 aleeta obwo 15 netumubalira okusinziira ku bakugu baffe tumugamba obukadde bwe 15 bugenda kuba bukoma ku purosese buva wansi nebukomaoba nebukoma webatyo bapaka ku roofing ebisigadde then kati awo nesooka netuyimiriramuko then kati wafuna sente naatuwe netusobola okuba nga tumumalirayo naye nga kasoma waffe oyo senga naye tusooka netumukolera omulimu ogwo neguggwa singa ddamu tuwa omulimu omulala ngaera akasente kawera bulungi kyo lwaba afuse kasitoma waffe tuba tusobola omukolerako newaba alina sente entono nesooka netumaliza omulimu gwe nasasula oluvanyuma kiba kiddeho ku kiri ky'ogambye nti first time kasitoma ono mubaze oziba prosesi ewedde then second time wakomawo inkesi nga neziwera tuba tusobola omukolera kuba tuba tumumanyi bamukozeeko naye awo nkutegedde bulungi nnyo ndowooza ensonga evuddeyo bulungi nnyo first time kasitomas gwe jjangu nesente zo z'olina bakubalire nti miliyoni z'abiri zikoma wano muzizimbe muzitusa muzitusiza ate mudde mumalize ndizo kyo kindegedde munze second time customers
beba naso kujya nti mutufu nyina we 10 cyange munyambe nyuma musoke munyibarize tulabe cyokora yes sir aho kati ngufunye bunye banafa ba Rose Constructions umukuru engineer Mbowa Msisi Ivan so kosomera abantu namba ya fe ate uyongere kubango bakunga bagiye mu Rose Construction so namba ya fe mu Rose Constructions eri 0788 chinanamunya nsambu mwemu chenda mutano okay beba naafa ba Rose Constructions abagamba ati bobo agulo obusawo 10 ba cement ofuna 10 sije cyo yes sir okay ate mu bipime bitufu okay kubanga uri ayinzo kubalira 10 era na nokosa 10 nenga atabudde mu gali bazita abamutabura mwenda kasawo bagamba kutusa mukoro nti azimbi okay efe tukoya mu bipime kye kitufu kye tagisa okusinzira ku kifo nobugumbo nnyo bwo kyetaga okay omuzungu agamba we ya quality matters nze Uganda na lifestyle mubere kujimwera